warahmatullahi wabarakatuh. Baramusize banange mwena abalaba Salam TV muje bali yonna jimukoze amanyaze Habib Semakula program nkolagana mu program eno mukadde waffe gutubera naye ye Sheikh Abubakar Muteke sebo Sheikh Ibrahimiza nani wetu senso kusikana ngochali mulamu alhamdulillah amina muje bali yonna alhamdulillah rabbil alamin boza kubali abakulaba banaffe mwenna bali yeyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuwawe abali yeyo banaffe abakulaba Sheikh wewe wali emirimu gya daawa alhamdulillah namwe mwebale nibyo yisemu nakubiri amina tata sabe Allah ebirunja abibuwemu empeera n'ebyasobye ng'omuntu ansonyiwe abikusonyiwe nange byanga fenna bwetutyo Allahumma amin ate naye edduwa bwetubanga tukisaba Allah subhanahu wa ta'ala ate nga ye nannyini asinga bannannyini bonna nawano omunsi musonyiwagane gwera okuzimba enkolagana ennungi kulembezanga kusonyiwa lwejo okuwa nti ozimbye enkolagana naye bakunyiiza n'otumbiira n'otaddawo amabega aye enkolagana teyinza kubeerawo ate wabitera okubeerawo asinga obugezi ku bantu abasowanganya ababiri asinga obugezi ku babiri yoyo alekera kyobola bannabbi yakugamba laisat shidda biki bisura amaanyi sigagamba ti gundi asobola okumegga gundi wabula amaanyi geki omuntu asobola okwefuga neyekomako wabeerera nga amaze okutumbiira kibayita wayo okuvaako Seka musiramu muno singa nyimirirawo nyimirire ngamba nti nze biseera ebimu mba musiraamu naye musiba tugamba nti nga ndi hafu musiraamu mba namulwa nti olamulwa nga bwokyogedde hafu musiraamu nobeera hafu musiraamu naye nga tewali yandyagadde kubeera hafu musiraamu tewali muntu ayagala kuzaalibwa nga nakalanga wabula yesanga bwesanzi nga nakalanga nakkiriza nti that is how I was created naye nga ye mukwagala kwa omuntu yali agadde abeere amulaka nga banna abalala akati kino bwobanga ozene wesanga ngoli mu mbeera y'okwate obusiraamu bwa wansi ng'ogenda kulamulwa okusinziira ku mbeerayo kyobala bannabbi yagamba nti Katonda omuliro tagenda kulekayo bantu okutuusa nga amaze okujjamu alibeera ne habbat khardan min al-iman aliba alinayo ka imaani akatono ennyo akanyinkuuli kale ekikulaga kubanga obusiraamu ne imaani bigamba bitegeeza ekintu kimu singa oba oyogeddeko kimu naye bw'obyogerera wamu ebibiri buli kimu kifuna meaning ey'enjawulo naye kati bw'obanga ka imaani ako koolinamu era kwe kasinziirako kagamba imani ye peteroli kati yasinzirako distance gyokavalinga mukutambula nemmotoka yo bwebanga amafuta olinamu matono era ojja kutambula distance nyimpi naye imani bwebanga nzito nga amafuta olina mangi distance gyojja kukavalinga ejja kubaki and the more distance you cover the better for you kubanga oba okola mirimu gyaki gyabusiraamu kati emirimu gyokola gyebagenda okumanya mu lukiyama bwenkyatula kinatulakisa mu shahada kiruwa kugamba nti nze ndi hafu musiraamu kikwetagisa shahada kasito kubanga yo yenyini tusobola gitemamu otemako kiruuli okebere hafu kubanga shahada okubeera shahada kugamba nti ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammada rasulullah yishahada yonna toyina bwogitemeramu oba munafu berinnya bulinyi ng'oli hafu buzito bwayo bwebwawukana naye omuntu aba agirina omuntu alina ekintu oli bwabanga ebadde ekkanzu tizijja kufaanagana bbeeyi ya buli omu neomulala naye ayina ey'ebbeeyi era yamanyibwa nti yabbeeyi naye noona ayina eyalayisi naye zonna zibaki era bwebasaaliramu eswala egiraki era batambula mu bantu oli bwagaddayo yambale munamba mwambadde okugjako ng'ekkanzu yo ogikutaddemu ekituli ekiswaza nebaga nti ddayo ofuna ekkanzu endala wekodeyo okufuna shahada tuyanza omulabi owaliwo Salam TV program yaffe nenkolagana seeka twandiyagadde okutunula kukigamu nkolagana abantu tubeera ku nnyo tukolagana tubeera Sheikh Bakari Sheikh kino be bakuwana mathalan banga ddene naye enkolagana eno
nebwebeera nga Allah atuusizza lesi katugambe nti Mungu yatwala Yusufu Mungu yatwala Musa Mukasa Katende tujja kudda ntwogera nibako kyenkubuuza ku nsonga endala kumpewo Mungu wabatwalanga enkolagana yange ne Haji Musa Mukasa ewedde enkolagana ya Abubakari ne Yusufu ewedde teggwawo kulwokubanga olwokusinzira ku bwetaavu obuliwo ekisooka ogamba omuzadde n'omwana sooka otunulire relationship eri wakati waabwe bombiriri waliwo kombi ayagala ekome omuzadde bw'abanga yafa abamu tatunula n'erijalaga ku lulwe wabula akaaba baana be babalese wano ku nsi n'olwekyo tewali ngeri gyayinza kugamba nti yagenda akutuke ku bantu bano era kyobola baola bakugamba nti emyoyo gidda simanyi mu kiseera ki negijja nga ginoonya obuyambi eri abaana baagyo nesi kuyambibwa mmere wabula bwetaaga buyambi bwaki oba gyekiri oba si kikyo kyennyininyini naye era ekifaananyi kiba kituufu kubanga obwetaavu bw'omuntu tebuggwaawo bugenda kuggwaawo ng'amaliriza minzaani omuntu eyalima ennimiro toyinza ga nti olusizize n'ogamba nti baasi ekyo kiwedde bw'osiga ogenda n'okoola weguba mukyere wetaaga okugoba obunyonyi n'ebirala kaakati na bino ebyokukola ibaada egenda okubalibwa ku lunaku lw'enkomerero toyina bw'ogamba nti ngimazeeko olw'okufa okubeera nga bakurestrictinga obutasobola kufuna mu fields zonna tekitegeeza nti gwe teweetaaga kifaanagananga bebaga nti gundi bamusibye naye nga bwe bamusiba balina swalahiya nyingi zebamuggyako eddembe lingi libagira kiri bamuggyako era kwe kusiba kukujja mukwetaayako okwa bulijjo kwobeera nakwo akati omuntu gwe basibye aba takyasobola kupakasa kwongera ku bintu bino byalina in other words tasobola kulaninga bizinesi ze simple words bagozoga business gyenziri kyova olaba bangi byebalekeka basanga bigize eki biweddewo oluusi ne bannaabwe bennyini bwe bayita nti kitundu kyekubo basanga tebakyaliabatwala dda akati omuntu ali mu kkomera ekisooka okumuggyirwako ye decision making kuba ti agyekolera yekka aba agiyisa mu balala teyesalirawo naye mubimugjiwa naye muntu kasabaga nti bamukkiriza nti kubira ebyasigala ebweru tebamugaana nti waba alina basobola okubimulaningira babimulaningire ye muntu gwowulira nti ali mu kkomera naye asayininga ceki eyo enkizo waliwo atajagala byomuyandijagadde nnyo byomuyandigiza eki byomwajagala ate bwe batwala omuntu okumusiba oluusi abalesa ebintu bingi nyeeka naye emirundi mingi mwatu bakugulira bibyo bipya byogenda nabyo akafaliso bagula kapya ne bulangiti mpya kati bwe batoyina abantu balamu mabega abanagula bakuleetera akafaliso kubanga eri mazongoto yo 6 ku 6 tebajagala ate n'abantu balina ensonyi omazongoto bagije oluusi waliyo abaje bakagamba ate bwe bakwata ebyomu nnyumba bataliko bifulumya kitegeeza kumenya maka gano kati ekyamagezi ne kibeera ab'okumpi bano bekwata ne baleeta akafaliso naye omuntu aleeta akafaliso toyinza mwerabira naye emirundi mingi abaleeta akafaliso tebaba bano banti ow'emmanga wali ow'enengulu ow'emitala ow'omufene ow'omuwafu si be baleeta bano ndayanakalaama nkubidde ebifaananyi ebyo omanye nti buli lwogenda mu buzibu waba obwetaavu tibukomye ate oba oluusi bweyongera nnyo kubanga wopimira olabe ki ani a friend in need
yabeera munno ki ddala tiwali bwetaavu nga woobeerera nga you are restricted ebintu tokyagira tokyasobola kubikola nga weetaaga buyambi bwamu. Allah yatutonda kujja kumusinza ku nsi kuno live alone okudevelopinga kubanga paati nkusobola okusinza Katonda ku nsi kuno naye bwatuleeta okusinza ku nsi kuno ati yatugamba olwokuba munsinza mugenda kubeera ku lubeerera tuvaako gattako bwamala okugamba nti yatulondera kumusinza n'agamba temungattangako ekintu ekirala kyonna kyonna ojja n'osanga aya egati wakadha rabbuka alla tabudu illa iyahu bilwalidaini ihsaana muntegeereyo omuntu kwa aya eyo tyataddewo bantu balala wano kubanga tayagala kumusembereza kitonde kyonna naye aga nti ye yasalawo n'alagira mubenga musinza ye yekka. Next to that kuyisa bazadde babiri bulungi akati kasitagamba bazadde babiri kubanga yensonga y'okubaawo okwo na buli muntu yenna kuli okumpi newankubadde nga amaanyi gakusemera tegenkana gabakadde kitegeeza naye alina okuyisibwa ki obulungi ogyolidde kubanga erimu booluganda yakuga nti mutye Katonda allazi tasaaluuna bihi mutye Katonda oyo gwe mwesaba naye wal arhama mutyena ki n'endyo baganda bamwe nabo mbaseemu ekitiibwa mubatwale nti kintu kikulu oba mutye Katonda allazi tasaaluuna bihi oyo gwe mwesaba naye ngabugandi kulwa Katonda akolera bwoti wal arhami era mutye n'eŋŋanda zemugira ki zemwesaba nazo. Katonda yekka yasabwa naye wano yamugolawo Katonda n'akugamba nti ab'eŋŋanda zoogira ki osobola okubasaba osaba omuntu ng'okozesa Oluganda n'ogamba mwana wa nnyabo. Musa yagamba atya Musa yagamba Aruna yagamba yabuna umma mwana wa nnyabo yali amugambira ki yagamba nti Musa kasitambalo ogattako akantu kano akamwana wa maama ne gwe bayita abakissa mu consideration ya kifo kyanjawulo ti wampitidde bwati ebirala byonna birese agamba Oluganda luno. So Oluganda olwo olunene atulaba ne mu ddiini lwajja negwe kiba netufuuka ba Luganda tokiraba ekitegeeza tiwali kinyweza abantu nga kuba nti ba Luganda kyobola mu ddiini situli ba Luganda bamusaayi naye mubeera nga mulina endaba y'ebintu y'emu ba Luganda kyobola abedda abasalaamu abedda bwe yabanga agenze Nakibano ng'alina walaga bwe buziba wasanga ejjinja okukutirwa enkyakya nga bafuna ewuzu akyama bukyami olwatuulanga salaamu nabanyi nga bagira ki nga baddamu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yatuuka e Madiina olwamala okussa bw'ati omugugu ki yasooka okukola strengthening okunyweza kwongera amaanyi mu nkolagana y'abantu bano ne bafuuka ba Luganda era n'abalaga balagewo n'obubonero obw'okungulu obulaga nti bakkiriza okufuuka ab'Oluganda. Oba olaba yalinanga abakyala ababiri ng'agaba munne munaye tuulako omunaawe omutwale kubanga wazze tolina bweba nnyumba bwe bityo weziba ssente bwe zityo kunyweza ki Oluganda tebalina wakati waabwe. Kakati bwe tuba nga twajja kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tumusinziza ku nsi kuno njogedde n'enkulaga omuntu gyali nga takyalina kyakola togamba nti nyina byesigasa mbadde nzimba. Kakati omuntu bw'awangaalira ku nsi wali baddewo nga nti buli ajja asigala atudde mu kibanja kye n'alinda olunaku lw'enkomerero so kyandibanga yeetaaga okuba nga asinza neyatutondera okumusinza aba akyetaaga omunagire ki amusinze. Naye olw'okuba nti buli kintu kiteekwa okubaako ekkomo buli kintu kiteekwa okuba nga kirina limits in terms of life span okikoma buli kintu nabwe ekyo nabuno obulamu bw'ensi n'obukadde batuleta kusinza ng'ate gwe basinza tavaawo mutegeerayo waaligaje oyo gwe batadde awo yabeera awo okoowa ekyo ne kifuuka nga kya bulijjo
ali n'omulimu gw'okuzimba ensi gugenda mu maaso bw'ogumanyira oba tokyakeera tokyakussaamu maanyi nga n'abalala bakole katonda kyava akugjawo wa awrathnaha kauman akharina bano tubajjawo ne tuleeta abantu abapya abalina omululu abalina amaddu abalina obugonvu abalina obwetawaze abalina baagala ligase nabo nti nange nakola baagala ligase n'abantu bamanyi nti balina impact gyebalese mu bantu kyobona katonda agira ki ajjawo abantu naye bwakugjawo tekitegeeza nti ekyakuleeta oba okimazeeyo ate yali badde agenda okukola ku lunaku lw'enkomerero waliwo abayimba oluyimba eryawo andikati tusibwamu ate onosula otali wammwe sula eno bo baleke ekati twogera this angle eyeno gyobeera biba tibijjudde kyobalaba katonda olwokuba nti rahimun muki musaasizi nnyo latifun alumirwa abaddu be ensonga ebakwatako akati bw'amala okubeera bw'atyo yakusinga okumanya nti akawunti yo ogenze naye terya 100%. Ekyetaagisa okwongerako akantu yeetaaga okwongerako akantu naye tojja kwongerako ng'ate ogize eki teri muntu afudde ayinza ate kusaala ebyebyo bikomyawo idha mata ibnu adam awedda wetulaga kasooka ti bikomyawo nanyerezeyo hadisi omuntu bw'afa byasobola okwekolera byakolera baga nti akoze bikogira eki bikomyawo illa min thalathi niwakola mu kukomera gy'abaalaze alekerwayo ebintu bisatu ng'asobola obikola ng'asingira gy'omutadde biruwa ebisooka mulimu saddaaka gyaleseewo ng'ejjagganyula abantu newakuba taliiwo ne kimanye aba yagiteekawo nga mulamu yakola nalekawo ekintu kyo kinaleeta toyinza kukola ceeke mu banka kati kusiga ogulawo akawunti yeri ekyokubiri mulimu ilimu nafyo yudafau bihi era yaba yasomesa abantu nekibeera ngaekintu kikontinuwinga naye nga kyava kuye ku nkola y'amansana sunnatan hasana muntu ateekawo enkola ennungi asasulwa ate nabana abali kikola oluvannyuma lwe nabo ne basasulwa nabeera naye nga nyini ate abavunako igundi ekyatambula kawunti ye ekyazaala ekirala awaladun salihun oba omwana omuntu mulamu yadde olahu obuntu bulamu obwo nga bumutuusa kuba nti asabira mukadde we ekyagambisa omwana si kuba nti omwana yekayati nti otyo yasabira omukadde ekyo kimuyita eri mu usulufigi ndi alkhuruju makhraja alghalib okuba nti mu mbeera ya bulijjo ono yasinga okulumirwani kubanga singa babadde nga bafiiridde wano mu Buganda yasiba amafuvu toyinza kubuuza nti abasibye amafuvu mulimu n'abaana ba mikwano gyo baba baganda be baba buuno yennyini yagize eki olwokuba nti be basiba amafuvu era bebasinga amafuvu ago temubamu kira kyebakola wabula kulaga nti bano bebasinza okukwatibwako bebasinza okulumwa akati omwana oyo yasuubirwa okuba nti agira ki asabira mukadde we naye nga yenna aba asabye tekigira ki olwokubanga mu surati al-Hashr ojja n'ogamba nti abasenguka katonda bwatugamba nalladhina tabawa uddaara n'abaawa nabali abe basanga e Madiina bonna bakola balina contribution etanyomeka ey'amaanyi nene nnyo okubawo kw'ekigambo kino nga walladhina jaau min baadihim abajja oluvannyuma lwabwe n'abazze kati n'abalijja oluvannyuma bonna kati aba nga bajja lunywa lwabali bo bagamba buga nti rabbana ayi mukama katonda eghfir lana tusonyiwe wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman era tukusaba osonyiwe ne baganda baffe abatusooka mu kigambo kino ky'obuntu bulamu ate kibe eyo aya neekulaga nti okusabira omufu tekuli kwani kono yekka omwana nga hadisi wegamba wabula hadisi yakulaga nti asinga okulumirwa ate si buli abaana abamu singa tubadde nti okufa kw'abantu balamu
oyinza okusanga nga ate be baleekaanira mu kufa kwa mukadde waabwe abaana kulwakubanga si bantu balamu bagenda ne beekatankira n'ebitasaana naye omwana alimu ensa omwana nga muntu mulamu alimu ensa yasuubira okumajaajiraki in the first place ebyo nabyo twogedde kikulaga nti enkolagana y'omuntu tekutukawo nabali n'abantu be abamulumirwa bw'abanga agize eki ng'abaawukanyeko ng'agenze enkolagana eyo erina okusigala ng'egira ki ng'etambula. Nina contribution shekhe ng'omukadde mu kuzimba omuntu ono anaabeera ng'azimba enkolagana yange nesigala ngecontinuinga kuba nga bweyogedde alina akawunti mu banka yaggulawo bwebaleetera ceeke ne basaba okukomera nti onyumiriza mbunanka nga abapulizoni simanyi oberi makisoni be basinkana kati okudde nebbali okwasanyimika ceeka ate okubanga yateekayo kati nze kufuna omuntu ono anagenda nga nyambako mu kutambuza akawunti yange etambula enkolagana yange eno before nga sinnava ku duniya n'omuntu eno ninawo kyene wonna okuzimba enkolagana nga weeri abeerewo obuvunanyizibwa anaasobola okubeera nga akawunti agitambuza ekyo kyennyini kyoyogera ate ye ansi era nayo giwadde twate nange nyongera nenyogerako bwogezi kubanga okugulawo akawunti kyangu nnyo tugenda okugulawo akawunti olwalimu ene bank ate kati nyananga muntu bwe yajja tebakyasaba amabaluwa malala gonna dakiika 3 oba 15 wainaki naye atoyinza kusazaako sente okujjako ng'olize eki ng'otaddeyo watolabyeyo nebuwosaza emirundi miliyoni togenda kugiraki togenda kufuna kakati gwe kino kiri kyoyogedde gwokola bizinesi ezinaavaamu sente ezigenda eno ko ahalikum ko anfusakum ahalikum nnaara atugamba nti abange mmwe abalangirire muli bantu wano mukingirize mugezeeko nnyo mwewonye mmwe n'abantu bammwe be muli nabo omuliro allati waquduha annaasu walhijaara omuliro ogugenda okubeera nga gulimu ebutibwebuti nga bwabwogedde naye weewonye owonye nabali ekitukozesa emirimu giri egy'olunaku lw'10 lukuwona muliro katonda wagamba nti gwewonye owonye ne banno okuwonako okola emirimu egi okola omulimu ogugwo n'oteekateeka nakuli bakyogera nnyo okuteekateeka kisinga okuteekerateekera ate no mu ddiini tolina bw'oteekerateekera mu mwana wabula osobola omumuteekateeka osobola ki kyabaga nti muteeketeeke nno nnyo olwokuba nti eswala kyekintu ekikulu ekisooka mu busalaamu bagamba omwana olweza emyaka 7 si wagendera mu sukulu era nobadde mwagala nnyo okutwala kwemeka ku 6 naye awo wonna we wamu weyaligendedde bagamba nti awo tandika omugamba nti obuvunanyizibwa bwatuleeta ku nsi bwe buno era tandikirawo bwaweza 10 nga tenaba kunywera mu kifuba weza nomuyisaamu ki kuwembuya katono asobole kumanya ki owembuya tebaga nti mwana mukulu omutte bomenya wabula kumulage nti toli happy naye waba takoze kino engeri yonna gyosobola okukiyisaamu akimatire nze waffe batugandanga kulya tosembera ku lujjule naddala zino eswala eya Aisha neya Zuhuri tebakugamba eya Aisha ne Zuhuri tebakugamba osembera ku lujjule baga nti wasadde owedde onoogenda okudda olya ewoze ate olinamu n'okutya ndoza tebakuwadde nebbe bawadde banno akati ebyo byonna biba bikuyamba okugira ki okubeera ngaosa nayekola mayika kyensi yonolekasera ate amba kyalira ku nzijuliro anti byonna amaswala yaga byakusenera buli omu n'abeera nga alikasowa ekyaleeta ekyo oba butono bwa mmere kasita omuntu olabaga bwogenda gwe ng'ogenze ku mikolo kasita osangawo abakazi abakutte ebijiiko nga bebasena toyogera kuba tokuga nti nyongezaayo akafi ekimusenyesa byasena bitono biri ebitabi batafaayo
ejjiko gisangaawo gwe weesenera akati eyo emmere yewaffe mu kyalo tibasenera bantu mmere mutuula enakibano babasenera kati wadde kati babasenera kati asima ekiriyo toyaayo naye n'ebyalo ani byaffe dunia munsi muliriramu kituufu kyoyogera kubanga newaffe nze maama wange tazaba kufa kati yafa luli yaleetanga ensawo z'emmere n'agabanya mu baana ngazze mu kibuga naye kati wafiiridde ate kawunga kitwala matooke yeti yaleeta kawunga wadde muwogo yaleeta matooke naye ffe tuwafiiridde nga tutwala kawunga ebintu byakyuka enzingulula ate nga n'ebizungululwa si byebirungi ebiyitiridde tudde ku nkola ya gundi yatugamba nabbi Nuhu alayhi salatu wasalamu atya adi yagamba abantu nti istaghfiru rabbakum bwe kiri anti omanyi enkolagana twakugamba nti tulina okugizimba nga ffeno bantu tukolagana olaba maama bwaleeta emmere naffe tutwala eyo mutual interest almasalihu lmutabadala interest nga onaalya n'onaalya emmere egiraki ewooma nga ne waggulu eri Allah subhanahu wa ta'ala tumutaddemu kiba kirungi nnyo. Tumulimu Katonda atulaba tujja kubeera nga tukomawo tovaawo kyatulaba ku Salam TV ne programu yaffe enkolagana. Nzi ne mukadde wange Sheikh Abubakar Yusuf Musoke. Sheikh tuli ku kuzimba enkolagana etakutukawo naye nga ebiseera ebisinga omuntu bw'aba alina ssente zigula Benz zigula tukutuku nomanyi buno akasumali kibavuga akazuma ako tukutuku tasuubira nti nno ajja kweyagala nga ayina ezigula Benz kisinza mu nkuŋŋaanya gyebakuŋŋaanyamu Allah byakuwaamu kati tetwagala muntu asuubira nkolagana eya Benz ng'eno ensawo ye ya tukutuku twagala tuzimbe buli omu abeere na Benz mathalan kati ozimba otya Allah nga akujje mu nsinga omuzadde mundabirira n'enkolagana kubanga omuntu oyinza okubeera ng'ebintu obirina abantu bagambye naye nga wabuzeewo enkolagana omuntu ono atuuke ayinza n'okukasinga obukasinzi oba okubeera ng'asaba nti agenda ddi kati omuntu agamba agenda ddi omusuubirawo okugamba nti aligambako nti Mungu amusaasi oyinza bamuteekateeka yagenda n'asoma ku biraali n'alagawa nga tebyakwata tebyakwata si kulima okulima ennimiro kyanjawulo n'okulima ennimiro ng'ogirabiridde bulungi n'ogituusa weesobola okuwa yield amakungula amalungi kyanjawulo nnyo ekyo era abantu bangi bali banaga nti ebyennyanja mbivuddemu zonna zagizeeki naye timing walimidde iweewo ebyetaagisa byonna okuteekamu byewataddemu ensigo gye wasimba yeeyo bwekyobulaba eno ova ku ntandikwa y'omukolo gwonna mubaamu okuga nti Katonda mutandikwa ate osaba ompemu omugaso okyesambisa shaitani anti kwekuba kibeere kya mugaso kakati ebyo byonna byonna obiraba gye bitandikira ate ensolo bwezaala omwana emutendeka ennyo etya byonna ebyetaagisa bweba mu bikati bika bya kati n'egitendeka erumba etya ekwata etya ebaaga etya emirundi mingi ng'egitendeka kemanya nti equalifyinze teddayo kugikkiriza kubeera wano naawe genda obeere kuki genda oyiye ku lulwo naye mwattu eba egirumira teyinza gireka nga tetegedde nti esobola okweyimirizaawo kaakati gwe naawe kyowalaba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah wagamba nti ku anfusakum wa ahlikum an-nar nakulekaawo bwatyo oyinza okwebuuza nkole ntya Nabbi Muhammad nga ye muvunuzi wa Qur'an namba emu nakugamba ti kullukum ra'in mwenna muli baki balabirizi basumba buli muntu alina obuvunaanyizibwa wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi buli musumba buli muntu wa buvunaanyizibwa agenda kubuuzibwa kwekyo kyamuweebwako obuvunaanyizibwa bw'obanga gwe wennyini olaba obuvunaanyizibwa bwakuweebwa okitegeera butegeezi weetaaga munnyonnyozi onoomanya nti obuvunaanyizibwa obukulu obwakuweebwa
be bano abajja mu nsi nga bayita ku mukono gwo. Okiwulidde? Kyova olaba bakugamba oba musajja olw'okulaga nti ekintu omuntu ajja wakulabirirwa sigamba nti kuteeka nti just for the sake of kuba nti ono afuna ono, bakugamba ogenda okusaba omuntu oli otya. Oteeka okubanga osaanidde okubanga omutwala aleme kubanga akuli eri ng'ate gwe oli eno temujja kugira ki? Netwali kafaa. Tewali kafaa. Kubanga kinaavamu ekyo munaagenda okwezuula oluvannyuma nga mumaze okuseparatinga. Ono gwe muleese nga tekyo ekigendererwa kya bino ebyokuba nti mubeera mwenna be bano bantu continuity ya reproduction nga gwe muleese mumulese mu masaŋŋanzira tamanyi gyagenda kusinziira kubeerawo. Kati gwe omusajja gwe mas'ulu an sukuna wal malbas wal ma'kal byonna biri kwani? Kulya, kusula, kwambala byonna biri ku buvunaanyizibwa bwo. Oli maama mas'ulun an baitiha, responsibility anaka alabiridde watya. Nabbi bwamugamba yalina okulabirira family etambula etya wano mu nsonga ez'omunda wano awaka, kubanga ono akeera n'afuluma, ono n'asigala awaka. Kati ono mu nkola ennungi olw'okuba nti they are both responsible ku family, ono alipootinga ewoono. Tekiba kibi n'omusajja asobola okugamba omukyala nti omwana oyo mwetegereze. Ningaye ng'ekigendererwa mu kyo kuteekateeka mwana ono abeere ow'obuvunaanyizibwa, alimanya ekyamutooza okujja ku nsi, amanye obuvunaanyizibwa bw'alina okutuukiriza ku nsi. Ayo bw'ayita mu ngeri ng'eyo ajja kumanya byonna bye twogedde, ajja kumanya ekifo ky'abakadde be ky'abazadde be gy'ali. Yoyo alibeera ku akawunti y'abakadde be ng'asobola okugira ki? Okussaayo. Kati gwe ng'omuntu azaala kiri ku ggwe okuba nti oteekateeka omuntu ono omupya mu nsi okumanya ekyamuleesa ekyamutonza. Kiri ku ggwe okumulaga nti ayina okussa ettoffaali ku nkulaakulana y'ensi. While doing that aba yeeyamba ate okwesustaininga ye nga ye ne family gy'alibeera nayo ne bakadde be. Olw'okubanga oli nabbi yagamba nti anta wa maaluka li abiika, gwe na byonna by'olina by'abakadde bo bya kitaawo. Akati ekyo bwe kibanga bwe kityo bwe kiri, osobole okulabirira omuntu kubanga oli w'abakadde bo bw'abanga yeetaaga. Bw'aba akusinga mu mbeera tatuula na bw'olina ate okiyagira ki? Yakuwa. Naye kibakugamba toleka mukadde wo kugenda ng'akaaba ate agende ng'egagirye ng'agijje wagundi so nga ate gwe omwana gwazaala oli ki? Osigadde wano ng'ate oli bulungi. So ng'ate omuntu ono byonna by'olina okugamba nti la abiika tewandibifunye nga takuzadde. Naye olw'okuba nti yakuzaala bw'atanaabika n'afaayo nnyo okulabirira n'akukuza mu nkuza ennungi, you should appreciate. Olina okuba ng'osiima ekyo kyakkolerwa era kola ebiraga nti oli ki? Oli musiimu. Bazadde bano ogire ki? Obasanyuse obalabirire. Olw'okubanga bo bakolerera ng'okyali muki? Okyali muto. Ate mwana wo tosobola kuzzaayo n'oga nti nabo mbawadde. Kubanga bo we bakolerera bwabanga nga baga nti ayi Katonda wange omwana ono nyamba oba tuyambe akule tumulabeko ng'ali yeyagaliza ng'omwana nga yeetengeredde. So nga gwe buli kyokola abasinga obungi agati muzeeyi akaddi atantawaanya mungu oba munzigirawo ddi. Muli banjawulo, buli muntu kyasabirira kyanjawulo. Gw'osaba otambule bulungi naye agende. Naye tosaba bubi, osaba atambule bulungi agende nga tonna bakuswala ng'oyisa bulungi mu maaso ge. So nga mukadde wo yasaba ng'obeere bulungi tatunulangako mu kiki ogenda kumuwa. Okubaawo okukona etalina kyakusuubiramu. Era kyakusuubiramu. Kati gwe naawe Katonda kyava akulagira nti otera okugira ki? Okubayisa obulungi, obalabirire bulungi, obe toba nti oza just oba weeyamba wekka
kulwokubanga be bakugira ki bebakutuusa awo be bakutuusa awo wooli. seeka waliwo nga mu tawhidi oba kiyinza okusawundinga obubi. Waliwo omutontomi omu tumuyite muyimbi yayimba nga agamba nti omuzadde ne Katonda w'okunsi ekibi kivuga bubi naye nga wayinza okuba nti amakulu ge yali agendereramu anti gagenda tulwanagana n'amaanyi mangi okugajjayo nti atagamba nti ye mutonzi yennyini wabula Katonda bwe yali atonda ono gwe yayisaamu alyoka atonde ekirabiko ekyokunsi ono ye yalabika. Kyola tunnyonnyola nnyo nti Katonda ye ali omu alwahidu alfardu assamadu ali omu obwannamunigina ate nga buli kintu kyonna okukifuna kiva gyali yekka. Lam yalid walam yulad tazaala walam yulad era teyazaalibwa walam yakun lahu kufuwan taliiko amwenkana taliiko amufaanana taliiko gwe yeetaaga nti abe nga amuyambako. So obuvunaanyizibwa bwe tayinza kuba nga yabutugireyo kitta ekigambo kiri kyonna kitta. Omanyi anaayonoona atandiikiriza mpola. Bino byonna byenkusomedde bisaawo kintu komo buli muntu abeere mu lugo lwe. Ekifo kya Allah kimanyibwe n'ekyono ne roolo ye obudde kitugira kitwogera naye tayinza kubeera elevated ate kulumbagana kitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ate era seeka tuli kuzimba nkolagana eyo kuba kano kajjemu nako tukajjewo oli bw'abeera nga agambye ekigambo nti nze wano ng'ogyeyo Katonda nze nziririra. Katonda taddirirwa. Katonda taddirirwa kubanga Katonda singa addirirwa kati twagala wano abantu abagezi mu nsi buli nsi yeetaaga abagezi tukompitingi n'abatukulembedde mu bugezi. Bw'obanga oddirira salawo tufune abantu abo. Kyotasobola kwesalirawo gwe wekka togambanga nti gwe okirina mu mikono gyo. Era kyobula bakugamba nti gwe dhalika liman arada minkum liman shaa minkum an yastakima. Ebyo byoyo mmwe abayagadde okulungama naye mukimanye nti wama tashauna illa yasha timusobola kwagala kujja Katonda agize eki nga yayagadde bulijjo asembayo ne bw'obeera ng'oli wamu aga nti ensonga ti katulinde omukulu w'essomero naye ate nga n'omukulu w'essomero si final person muntu ajja kusalawo tusalewo muntu naye bw'obeera nga omulinda mu bintu bingi kakati oli ate eyatonda buli kimu mu badiyo Loga waliwo okugamba alkhalku weekiri naye ate okitya nnyo nga kyeyongeddeko okuba nti mubda ekintu ekitaaliwo nakikola nekijja nekibeera nekinyuma yakitandika kinaafaanana kitya nga tekibangayo. Tuddeyo ku nsonga yaffe eya okuzimba omuntu ono agenda okutambuza akawunti yaffe. Tutegedde nti walina okwawulawo Mungu ate n'omanya n'omukadde nga wafaanana. Kati omukadde ono n'azimba omuntu anaabeera omulungi. Kyetutegedde mu kino bye tukola nga tuli ku nsi tibitumala. Twandyagadde bibe nga akawunti zikyagendako akantu. Katonda olw'okuba wa kisa nnyo yatulekerawo amakubo agamu bwe tusobola okweyongerera bye tulinawo nga ekkubo erimu ku byo waladun salihun omwana omuntu mulamu. Kasitagga nti omwana omuntu mulamu omuntu kizibu nnyo okufuuka omuntu mulamu mu biseera bye eby'obukulu nga basobola okubaayo naye the majority are not like that. Akakyama amamera bwogeza okukatereeza kamenye kabumenyezi. N'olwekyo gwoyagala ekiryo bwe kiba nga olina gye kyagala kiyite kiteekeyo nga kikyali soft nga kikyagonda nga bw'okikyusa kijja kutambulira mu sayidi gyogera kijyoyagala. Kasita kimala okulalambala nekigenda waggulu kiveeko tutawaana. Bw'okizza kijja kwekangamu n'emisuwa gyakyo kibe nga tekikyanywa mazzi. Olwo kyonna kyogenda kibe nga kigere nga kifudde. N'olwekyo waladun swalihu omwana omulongoofu gwe batugamba tuyina kumuzimba ng'akyali muto.
mwana mugimu ku ngozi olaba kugambye myaka gino 6-7 batandikira okumuyigiriza eswala kulwokubanga inna swalata tanha anil fashai wal munkar eswala eddagala ekkulu gweyagala okuwona emize n'ebyobuwemu n'okweyisa obubi omuntu museemu swala naddala eswala ng'ebadde eddagala eswala eyo nga eri medi mu nsi ezikola eddagala eddungi kulwokubanga esobola okuba eswala naye nga ddagala lya kiyindi cupule ayegedde ku kyokucupula Uganda nzibu oba kati kitali kicupule waliwo omuntu yaguze jirita yasaze enjala za mukono gumu obwogi ne buggwako bwekiri mulowooza abantu bokka naye ati n'abakyala b'ecupula ennaku zino bekola osanga abadde muddugavu n'osanga mweru niye afuusa ecupuli tekyalkyebagamba singa ayita mu nsi gye bagula eddagala eddamu ensi gye bagula eddagala eddamu yewali abantu abalangirira nti bo bajja kubeera abantu balamu nga n'obuntu bulamu obwo not man made bwa Allah subhanahu wa ta'ala olwokubanga kasita obubeera nga obuntu bulamu Katonda yabukoze muba muqualifies okubeera abantu abo mu kibiina kya Katonda ate nga hizbullahi humul ghalibuna. So kati omuntu omwana nabeera omulungi mu nkolaganayo nga omuzadde omwana mutendeke ategeere Mungu we bw'anaamutegeera ne bw'onaaba ovuddewo ajja kukolako. Ate abantu abamu bagezaako okutujja ku nkola enzimba y'omuntu erimu omwoyo gw'eddiini naye ng'ate eddiini ne bannaffe baga nti mu kutya Mukama amagezi bwe gatandikira bwe gasookera akati bwe gaba nga mugasookera wala naffe ne baga nti omwana muyigiriza okusaala kulwokubanga essola kyekintu ekikulu mu Busiraamu yeesiba omuntu ku Katonda neyebanja nti Omungu wange anti inna solata tanha anil fashai wal munkar. Omuntu abeera nga omutima gwe guli muallaku bil masajidi bakolayo ki swala tumusuubira nti ayinza okubeera omubiira kyobulaba agenda kubeera wakati w'ekisikize kyani kya Katonda yauma la dhilla illa dhilluhu. Omwana ono nabbi yakugamba omwana tiyagamba bugambi nti mwana omwana akusabira tiyagamba bugambi nti omwana nga akusabira wabula omwana nga muntu mulamu ajja kukusabira. Tosuubira mwana kubeera swaleh muntu mulamu nga sigwe ozimbye obuntu bulamu tibazaala buzaale nti omwana nti muddugavu nga kitaawe nti omwana nti ayina embaliga nga kitaawe obuntu bulamu sifa mukutasaba ekolererwa bakola kikole bayiga kiyige bakoppa kikoppe. Kati nga gwe omuzadde olw'okuba nti watondebwa kusinza toyinza bw'obanga okkiriza okusinza Katonda toyinza kwagaliza mwana wo tasinza Katonda. Bw'obanga oyagaliza omwana wo okusinza Katonda then muteeketeeke ng'akyali ki ng'akyali muto muteeketeeke ng'akyali ki kullukum ra'in. Kati bw'ona omuteekateeka ng'akyali muto bw'onoova ku nsi ajja kulumwa bw'anaalumwa ng'abalala bwe balumwa yesansabage ajja kudda mangu amanye kikyennyina okukola. Bw'anadda ku kyalina okukola ajja kubanga ali mu nsonda emu ng'ayolekedde Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'anadda mu kwolekera Allah subhanahu wa ta'ala yekka ajja kuba ye aluŋŋamye ajja kubanga yeeyisa bulungi ajja kubanga akola ebyo Katonda by'ayagala at the same time naawe eyamulera n'omuntu nzimbira ku nzimba efaana bwetyo ojja kuba ogabana. Sinakindi ajja kujjukira aganisabira mukadde wange azimbe n'omuzikiti azimbe neki asaddaake ng'empeera zo zidda gy'oli. Ojja kuba oyambye ensi ng'ogitaddemu omuntu mulamu ate ojja kuba weeyambye nti ovudde mu nsi naye okigadde okyakungula. Tukuyanza mukadde waffe Sheikh Abubakar Tumusoke ku kigambo ky'enkolagana nti gwali eyandaba oba atulaba manya nti enkolagana yo wakati wo ne banno Allah bwe yajulula tevangawo. Bakyayetaaga okubeera nga obayamba era nkolagana nabo ng'obasabira
osaddaaka ku lwabwe okola ebirungi ku lwabwe tola ku kyalo ewammwe bw'oba nga aliyo omuntu mugu yajjulula ng'alina abaana abakyamu oza ku akawunti ogenda kwoyo omusajja tulekera omwana waka ku kyalo kuno omusajja tukola bwati naye bw'aba nga yaleka mwana mulungi nti Mukama Katonda amusaasire yatuzaalira omwana tukoledde kino mbadde bali balungi aba programu yaffe eno enkolagana wamu ne Salaam TV atusinkanye Allah